ndya lumu yazissa mulagye abalemezi nkuchwa bazibira kangaawe ekkubo nga bagamba nti tawali ebbali kuba wano enswa yange esaze. Bassebo ne bannyabo njagala okubategeeza abalemezi kalwe olubawa balalamira lusozi nti ffe abalemezi kalwe. Bannange nno abalemezi inkolo ziremedde mu ntamu ate era ebulemezi teva muto abaganda bagereesa nti eva musiisiirwa. Nze Kanoonya Juma omulangira w'Ebukerekere neddira emmamba Kakobozi akabbiro Gongolo Nakawuka era nga nsibuka mu Kabaka Bukulu Kimala Empaka Ettumba ali mu ssaza Busiro. Nzaalwa Baalugave Abamalanga abava ey'Ew'Omutaka Gere Emalanga Ssese. Bannange kino kitabo kiyitibwa Entabiro y'Oluganda olw'edda. Njagala okubakuutira, okubafalaasira, okubawanjagira, okubaziiranira mukigule era mukitereke mu mayumba gammwe. Ekitabo kino kye kigenda okuzaawula olulimi Oluganda. Ffe tetukyaleekaana kati tukola bukozi nti ate olulimi Oluganda nti ate ludibagiddwa nedda. Gula ekitabo kino osirike. Ennaku zino waliwo enjogera egamba nti ggwe kola ekintu ky'osirike. Abaana we balisanga mu bitabo byo nga mulimu ekitabo kino balikutenda amagezi g'olina. Ne bw'oba togenda kisoma kigule ku lw'abaana. Ekitabo kino kigula $600. Ate mu ab'amasomero olw'okuba nti twagala Oluganda luno lugende ne mu masomero okukiteeka mu materekero g'ebitabo mu masomero oba school library, tujja kubasalira ku nsimbi nga mugula bingi ku lw'abaana ba Buganda okutegeera Oluganda olw'edda. Kiyitibwa Entabiro y'Oluganda olw'edda. Oyita ku nnamba z'essimu ze zino gwe wenna eyandikyetaaze. Airtel eri 0751479 abali emitala w'amayanja munyige Kassala ba 2556 75447 oba 0788461228. Bassebo ne bannyabo mu kaseera kano, bassebo ne bannyabo njagala okubategeeza ensuku zaffe bbiri ze zaatuwonya enkolo. Kanneesuliko ndabe ensuku ezoogerwako kwaliko olwa Ggunju n'olwa Kasujja. Njagala okubategeeza ebigambo bino. Edda jjajjange yajjanga emmamba n'agijja ku kizinga Bussi n'agitwala ku kizimbe kye bayita Sawuliyaako mu kibuga Kampala. Wabula bangi abantu abaleetanga ebyennyanja nga bisibiraawo mu Sawuliyaako ku mulembe gwa Idi Amin. Naye njagala okukakasa ku Sawuliyaako ekyabanga wali bafumbanga emmere eya buli ngeri, naye emmere gye basinganga okufumba y'emmere ey'omutokoto oba akatogo n'akabeero. Tegeeza emmere ne bateekamu ebyennyanja n'emmere endala. Kaakati olw'okuba nti emmere ey'akatogo baagifumbiranga nnyo mu Sawuliyaako era ng'abantu bambi abataasobolanga kugenda mu ziwooteeri ez'amaanyi bannakunkunya edda be bagendanga mu Sawuliyaako ng'oli awoza nti abannange nze mpa akange nga akabeero oba akatogo akange. Naye ensindikagano yabanga y'amaanyi nnyo mu Sawuliyaako awo. Era olwagiranga buli omu afunye akaka akakuuma butiribiri kubanga omulala ayinza okkakuba olukokola ne kayiika oba n'akalinnyamu kuba bangi baaliirangayo nnyo. Oli kiyavanga agamba munne nti tonninnyira mukange. Kwe kwava obulabo bw'emmere obwo okubuyita tonninnyira. Ogenze wali mu tonninnyira naye ng'erinnya lyava wali tonninnyira mukanga akatogo kubanga yakafuna buli yakafuna nga akakuuma butiribiri. Buli yakafuna nga wayi tebanninnyira mukange kubanga ensindikagano yabanga y'amaanyi. Naye ate waliwo n'ekintu ekira kye bayita tonninnyira. Obukata buno bwe batema nga badde watemye ebikata naye amabanga agasigalamu ne batemamu obukata obutono n'obukata obwo mu lulimi Oluganda buyitibwa tonninnyira. Ye lwaki togula ekitabo Entabiro y'Oluganda olw'edda ku $600? Nze Kanoonya Juma omulangira w'Ebukerekere. Bannange ndidda n'embalaba bajjajjaffe bagereesa ly'ebbanja ly'omugenyi embaga ennyangu n'owettimpa aleeta. Lwaki siita ku lusebenju nga muwuubaanya
anti gwe battira nnyina si gwe bamuliyirira omuggalubya baguliyirira mituba